agenda maso ku Ugandan lifestyle amanya mbera waswa emalo okutusako byo nokubango manya byo tategedde olusi byo bategedde ngati wabi mulungudde bulungi olufanya lomusajja nokubanje papula za Bobby Wine oyo yenyini mumutegedde enyali buzene tulijja kudda okubanje za Bobby Wine nakakasanga bwali omalirivu ennyo nokumulemesa okufuga actually teyanyuka nejjo kusandi yatugamba nti Bobby Wine yatula senior 6 nagamba nti tugenda kufuga abantu bayayi batasomye nga Bobby Wine oyo hamale mabirizi yes tumujukide olwa lero bagamba nti bwokoba musajja munole kamwezi nakuzza mwana mulenzi Muwada Nkunyingi onongaloya omu kubasajja abali ennyo ku side ya top power abali close to Bobby Wine eranga ya mukompitinga ko mu 2017 by elections ezali kya dondo Nkunyingi Muwada loya avudde yo jukiro no ndoza bamwanze ko neduso kubera nga yenzo ki okuda mfo kya Bobby Wine eche kya dondo I think mubona abaji Bobby Wine kayawanze ku ono guy omusajja ono avudde yo naye agenda mu Electoral Commission mabiri ji agenda nabagamba ayagala Electoral Commission ejeyo empapula za president yo likaguta Museven baziwe ku table abagambye baagala empapula ze nyini exactly de Museven ziyakwe za 2016 bazibatele ku meza nabo bazidabe Watch tegera ndoza bino bayita tit for tat numba nkulumbe lotalo tugenze mukati amugambye njagala mpapula zo ngabo wasabye za Bobby Wine ngabo mwasabye za Bobby Wine nafe twagala bana Uganda balabe kuzizo batubulire wazali waddi wasomera wa watula mwaka ki kubanga omusajja atufuse emyaka 3-5 naye nga teri nomu yali akeddeko yali nonona kunolumu okuuza mpapula za president Museven atufuga zo za asomera ludawa Muwada Nkunyingi loyal people power naye bwati avuddeyo natekawo akanyigirizo ku Electoral Commission nga naye ayagala Electoral Commission elage exactly ebintu ebyo empapula Museven president ziyasomerako awo ndoza nzido kunywa kale gunabula asala no mita politics gwe tulimu ennaku zino ayongedde kubanga atabula abantu bongedde okufuuka abazibu ennyo olw'ensonga za politics nga bw'okiwulira so Nkunyingi naye agaleza kaguta katulabe oba Electoral Commission ne presentinga empapula za president kaguta nga we bajeyo eza Bobby Wine tulabe Bobby Wine ana bali bamusekerera nga yagwe yagwa GP n'ebirala twagalabe kaguta yeyagwaki yayidaki nze wasu Emmanuel